si senkubuge program engule yobukuru twetisibwala mukatono wetuba tutambula emisango omuntu nga kakanye ku nvize nga azidayinze tetumunenya bwatyo katonda bwaba yamuteekamu okutya obutayagala kwogera myaka gye netuwulira bulungi nnyo omuntu ngatutula nsukula mutwenge nga gutobeka ate negweyongeramu tugenwala gonna gufuuse mweru kati emweru wegufuuka omweru ogwo gye tuyita engule y'obukulu ng'omutwe gonna gufuuse mweru naye abamu pulogulaamu eno bagitukamu envire zonna tezinnayeruka kubanga bakoze binene tuyinza kulinda omuntu gonna noguliyeruka tulyoke tubakyaze omu kubo ye former vice president Specioza Wandera Nayigaga era tukomyawo naye atutottolere obulamu bwe naye twaze wano obudde amanyi okubukuuma abanene eva baagala ffe who are you ffe tubatulinda naye ye no saawa satu ziba satu saawa nnya ziba saawa nnya kacayi mugira mukanywako nga yatudde dda ne bangambye tewedde ali wano era nange nga mulaba abakugete babuuza obabuuzaako ki leka nkubuulire asikari kugete muto wange mwanyinazi ensi eno eringa siteji nga gye mmanyi gye twazanyirako kubanga nange nazanyako ku siteji buli omu alina ekifo kye kyazanya ate kibeera kikulu kaakati olaba abakulu abo abatukuuma abatuvuga abatufumbira awaka abakulu abo kangende kwabo abokugeti abaserikale oli amulaba n'amuyisaamu amaaso naye ssebo abo bakoddomi bange bwe batuuka eka omukyala afukamira n'amubuuza okay. Balina amaka gaabwe kaakati nze ku myaka gino gye ntuuseeko abo bakoddomi nina obbabuuzaako muwala wange wamulesa ali atya abazzukulu batandise okusoma basomera ludda wa wasuze wano nti nasuzeewo ti tebaakulivudde eyasiibye eyasuzeewo atookole n'essaawa zino nti aa munanga ajja naye traffic erabika emukutte owulidde okumanya ekifa mu nsi tekitegeeza nti olina kusoma ripooti aba booda abo ku geeti nze mikwano gyange era mumotoka ya wano bweba efudde be bantwala ne bangamba eyo mami maama eyo tejja kukusobola tuula ku eno yejja okukutuusa ku lwegayaaza nentuula ne banvuga ne bantwala eggayaaza ku booda nga tunyumya nayigaga ono gwolaba atula ku booda obulungi ennyo nentuuka awo omuserikale wange naye ne bamuteeka ku booda endala nangaadinga nga tuli ku booda motoka eri mu garaji emukudda wakalkubawezimbyeko kimukulu nnyo kaakati awo mmanya nti atuula ku booda kizibu ki kyasanga n'owa booda awambuulira maama leero n'omulimu guno bananyini booda zino batupanga sente nyingi oba yamabanja nakugamba yegwe omanyi interest eri ku bbanja eryo n'omuyitiramu nti maama ate tujja kuyitako mu ofiisi yoyongere okukola ki okutusomesa wakubuliza mubba muti amabaati webakubuulira maama tuli banyiivu era leero muzeeyi bw'anaatuyita okumuwerekera mu kampeyini tetujja kujja asooke kujjawo abo ababbi tumanyi taata waffe tumwagala naye abamwetoolodde leero abantu abo ne NRM tujja kugikyawo kubanga leero baagasitula ne bagalaba bwe bati netutalaba bingi kati tuli wano tulinze abampi abawansi obbakakoko kwolwo le bakunona ne bakutwala ku poliisi wenfunire ebyo byonnaobifunira otegeera endowooza y'abantu n'omanya kyogwena ku advisinga president kubanga oyo wa booda avuga abantu aba buli kika abagenda mu katale ab'amasuuti abakyala abagenda mu ddwaliro n'omubuuza nti bwe mulaba omukyala ow'olubuto nti kati olaba tuwulira ambyulensi gyeziri ku
Nza abandi badde bagenda ku health center 3 yandi badde tajeno mulago nti atebi ani abitunnyonnyola fetumanyi nti bwoje mulago bogende awo wenkolera mobilization yango kusomesa aka abantu kyendaba ne kyemmanyi kati omuntu oyo buli gwola bamuseemu ekitiisa kye omusoga nga bwako omusoga kiti ekitiisa kye ekitiisa webale kuwa bantu ekitiisa nga wekigwanidde nazze wano nga mwetegekedde nga mwambalidde n'omudaali era olugulabye n'agamba webale nenekyo nakyokonaku oba nakyogera nti y'omu kwabo abaleeta endowooza mu NRM egamba nti abazira si bamagye bokka wakikola otya ekintu ekyo nasookera ku musomesa wange profesa Kyalwazi omugenzi kubanga yali muzira kubanga okusomesa abantu mu biseera ebyo abasawo abatandika okubeera abasawo ne bakola mu biseera ebyo eby'obugubi baali bazira kubanga nali nkira wasomera mu biseera bya bugubi ng'abo be batusomesa nga batambuza bigere ekiro amini ye yajjako n'agamba nti babawe buno buhonda civic naye ye profesa yalina benzi ye naye amafuta akasente nga katono nnyo nze nga ndaba nti abazira gye bali era bwendabye omuzira nga ggwe kubanga okusomesa abantu kintu kikulu nnyo kati nga ku mulembe guno balowooza simanyi WhatsApp simanyi webusayiti naye abantu baffe abasinga emizannyo egyo buli omu yeeraba n'agamba oyalinga azanyanze yantegedde atya oyalinga azanyanze kwegamba nemusomesa kintu kikulu nnyo oyogedde ku biseera ebizibu abantu abasomeseza mu biseera ebizibu nenjukira nti waliwo yaŋŋamba nti akumanyi ng'omukyala atasangikasangika tolunaku lumu omirundi gumu waliwo wayonsa abaana nga kuliko owuwo n'abalala nga babiri babiri bokka obudde obwo wenazaalira omwana wange asooka bwali budde bwa ntalo mwaka gw'ekinaana nga nkyali ku internship emulago mayinze bwe namala okusoma nagamba nti nina okukola omulimu Katonda gwe yateesa kaawa eva ku nsi nina okuzaala mu bulumi nenzaala omwana wange akola ki asooka kinaana mwannyinaze yali musawo w'amannyo ng'akolera Masaka nga ye Henry Ndaaye omugenzi omukama amuwa ekimu muleeka emirembe baamukubira amasasi e Masaka mana ebiseera bino tebyali byangu bamukubira ku roadblock bamukubira waka baamukuba ali mukunywa malwa n'emikwano gye lwaggulo saawa emu n'ekitundu awo bamaze okukola mu lugya lwe nga banne bazze kubanga ewaffe maama waffe yatuyigiriza okukola amalwa nga he can't even afford a bottle of beer kati nga bwagenda ebusoga maama amuwa amalwa ne yeast ono owaffe tumweta lumeri n'ateekako n'ayita banne we baabasanga ne bamukuba amasasi mulamu wange yali lubuto naye nga tamanyi nti lubuto lwa balungu fedda nga tulina bino ebya sikaani kaakati mulamu wange n'azaala abalungu babaamukuba amasasi Desemba 31 omwaka ogw'179 kati nze nenzaala abalungu nenzaala Kigongo Febwali 1988 mulamu wange n'azaala abalungu omwaka gwe gumu omwezi oguddirira ogwokusatu ng'ennaku 15 amabeere ne gabula olwa shooka eri eyabba midwife akyaliwo era nkyamukuuma ali awo ebugolobye ne mujjayo e Masaka nga tewali mata nga teri mata neŋŋamba nti mulamu mukyala wange jangu najja emulaga awo nga ndi ku internship nina muwala wange Kigongo omukulu nga tannafuuka Kigongo
nimba kuba abaana bange basatu abaamwe nnyina z'abalongo nga ndi mu karuumu ka 10x10 waggulu awo waggalowe house we nasulanga ng'abalongo gw'obayonsa nga nnyonsa abaana aba basatu omwaka oguddirira ne nzaala abalongo abange kati jjukira tewali mata kigongo nkyamuyonsa era mulugamba kuyonsa myaka esatu kigongo nkyamuyonsa olina n'ababiri bali abamwanyinaze mbayonsa neteekako abange bebaana bameka kati abalaba ebbeere lyange balowooza Katonda yali mpa lya bwereere lyakola omulimu ngalamira bwenti nenkyuka bwenti mu mulimu ogw'okuyonsa nenzirayo bwenti era neebaza Mukama Katonda kubanga nali sigenda kumalako Katonda nakumazaako abatamanyi biseera ebyo amata nze nagatambuliranga mayiro mmeka waliwo Medical Association owamu alina ekivuka kulukulu bagiyita Yusuf Lule Road waliwo Uganda Medical Association Yusuf Lule Road wano wasula waliwo amayumba g'abasawo kati nga mulimu akaduuka abasawo abakulu nga babaleetera ffe nga tetunnatuuka awo kati kankunyumize kati ffe nga tubabuligafaana ne tugakima nga tukigula muganda wange kaakati ne batuzza ebugoloobi mu fulaati site kanso kiliniki eyo gy'olaba nga waliwo NGO ereetawo amata nga galinga siriyo simanyi bino bye bateeka abagagga bye bateera abaana baabwe mu mata naye nga buweke butono bwe buti kati munnange nga batugamba buli abaana mubatwale mu bapime okimanyi bali musawo mutendeke nyonsa abaana abo naye nga sisobola kugula mata omusaala gwange siringi 14 nibwe gabeerawo nga sigalaba nga ngasobola okugagula kati nga nva ebugoloobi mu fulaati nempeeka nenteeka wano nalina abakozi bange nze nalina abakozi basatu abaana abataano bakoloni olwo Naalongo yakutta ebisawo mukyala wange Naalongo tugenze mu kiswa ngenze mu layini okuyamba okupima abaana nange nfuneko banyongereko ku mata nsobole okubalekanga ekanga bwe ngenda emulago okukola abantu balaba bizibu ku ssaawa eno ensi ekyuse ensi ekyuse omaze okusoma twagala okubyogerako kyekyonga bulijjo Uganda gyevudde wale yangamba nti nga okusanga n'essukaali ekikiro ezisukka ebbiri obadde omukukusa ogenda kukola magendo nga n'essukaali omugula tusimba musimbe ate nga bw'ogula omungi ng'olina obwembaga owali minisitule yakuwanga akapapula akabaluwa n'okutuula mu miitingi y'embaga nga DC yakuwa akabaluwa nze Saalongo owange omugenzi yagendanga ebusiya n'asuubula sunlight yinginiya n'asuubula sunlight ne bamugya ekenya eyo ne bamuleeta n'aleetako ku busukaali ensi eno ekyuse for the better kubanga ebintu nga ne bw'obeera ne ssente tobiraba abaamagye be baabeeranga n'edduuka awo okumpi ng'ogenda ewa nkoko we baayitanga awo era tukyayitawo awo awali siwe gyawo nga tonnaba kutuuka ku kaleerwe kano akasooka awo n'okutuuka ku bibanda ebiri awo ng'odda ebugoloobi awo ng'ate tetuyitawo ng'oyitawo otya awo we waali amaduuka g'amagye kati olumu baddokita abakulu nga nabo bagenda ne basimbako ku nnyama luuza baagijjanga wano mu meat packers ne bagitwala eri nga bakuguza kati olwo ffe nga tugula half pound ewandigeya luwulidde ku nnyama half pound quarter kilo iyo Republic of Uganda gyevudde kati omaze okusoma yes okwenze ku internship
Neitu tu watu mizex a feel ya first degree ngetuse wa mwe watu wakola pato watu wakola chidushon leka nkubuli le naku zinone uunya abana wewama lo mzade nti akole pate iranze sangali la dala kumpita kugraduation pate ubu ukuze kinali nsuvira haba munti atetola abana eva wededa nebata ambula ni yu mzade nga yefiriza chinene nyo kubange ye investment y'omwana si yo kati omwana yalino kwebaza kati fewe twamala emakerere nalina ne mukwano gwange Mastula Kasujja nga muzaala mpigi kati ye mukyala kitunzi obstetrician gynecologist doctor ali Hoima naye yawummula naye akyagenda n'ayambe Hoima Hospital nga consultant gynecologist Mastula Kasujja na kito. Tumaze okusoma. Twali na mukwano gwa era ye nakito gyali kakati ono ye Zabeti Lwanga nga bamuzaala Nabyajwe kati district ye Rakai yenno okugendayo nayo nga tutambula ne tuyite kalisi zaawo ne tusomoka mu waliwo omugga naye kati gonna baatindawo ne tugende Nabyajwe oye yave Nabyajwe natuli abawala aba ye yasoma veterinary ye yasoka okumala jaberangena nga bo amaze akola kabanyolo kati ye yali akozeeko omwaka gumu fe bwe twamala internship ne twegatta abawala aba tukole pate kabanyolo ewuwe twebaza abazadde baffe kakati nkunyumiza pate abazadde baffe abange bapangisa loole ne tupangisa loole okubajja ebudwege nga bajja n'enku n'amatooke ne batuuka wano emukono gye bazaala mukwano gwaffe omulala Margaret Kayemba librarian era yawummula maama oyo n'ateekako endagala loole neyingirawa ekabanyolo kati kubanga mukwano gwaffe yali ku farm nga ye farm manager eyo ye veterinary baye yali farm manager mwami Joseph Nakede yawummula omwaka ogwo mukama amuwummuze bulungi yatwagala nnyo kati ye yakola emmere eze endagala zize enku zivudde ebusoga ffe netwegatta netugula ebigenderako ebisiika ennyaanya obutungulu netugula ne soda netuteekako ne kabbiya netukola embaga netwebaza bazadde baffe ffe twabapangisiza emmotoka ffe twasasula abaati ab'enku owulidde ekyejo kyatandika ddi bazadde kulaga nti balina ssente endowooza ekyejo kino kirwaki nkiyita kyekyo nti omwana ffe twasomeranga ebyamakere ffe tubyekolerako kyekyo kyekyo nga libwa otubikola omwana tabimaliriza abaana nga besabiranga scholarship ezebweru kyekyo nagimaliriza nga nomuzadde tabimanyi naku mwana mugambanti bampise mu Cambridge University oge okikoze otya nga muzadde takimanyi naye kati omuzadde yagamba ya njogererako ne headmaster weri omwana wange agenda asome nga tebamuwadde kifo omulimu omuzadde yajonze leka nkubuulira okuva edda omuzadde nkubuuza gw'ogenda okukola omwana wo okulaga nti ajja kusobola okukola omulimu yesitule agende awali omulimu ayingire ofiisi akuyane amanyire leka nkubuulire nze ne bwe nali mu gavumenti ng'omwana bwe yeesitula kubana beeranga n'ennaku nga bagamba mwagala kulaba minisita mwagala kulaba vice nga nkulaba nti olina omanye ennaku zina entrepreneurship mbu bagisomesa naye omuntu bw'oba mulinga toli enterprising tojja kwesitula nti njagala mulimu guno kati ani gwe ntuukako ani gwe neebuuzaako kati abazadde bebeefudde ba leba officers bebakola pate bebakola ki omwana ate n'omuntu olwo ne bayisa bukaadi
bakuyita oje simanyi mbu fundraising fundraising mfundraising ro mwana wo okukola pate olaba obusiru obwo obuyitiridde nze abaana abange sikolanga ko graduation otandise ku kicho wakola omukolo kwebaza kyekyo nze nagwekolera omwana oba oyagala gw'olina okunkolera pato neebaze kubanga neerumya ate okulaga nti olina okusobola okwetegeka wekirina okutandikira bwe mba njirina abooluganda ebaba bazze ng'otuyise ennaku zino ŋŋamba nti mu kifo ky'ebirabo mukole ebbaasa ne ku mbaga era mbabuulira kola bbaasa teekamu ssente omwana asobole okukola ki yeekolera ekyo kyayagala naye kankuwa ekizampo oli ku mbaga oli aleese ekikopo ekyo omulala aleese kacupa omulala aleese esowaani byonna tebifaanana kaakati olwo olumu obireese nina esowaani bigenda kumala eyo mu kabada myezi na myezi ye kati ani akyalina obudde nti nkyala wa ssenkubuge omugireyo ekikopo ebikopo ebyo ebitafaanana tinina abagenyi bangi abantu batandise kwegendera mu restauranti oyagala kundaba restauranti nobeera n'ebintu biri omwazifu oli vice president oba oli minisita ogenda kukola dina pate ewuwo wasting resources ebamala mbu fundraising gwe muwadde temubwebuzizaako kyayagala kyekyo kyenyini yeetaaga ekikopo kimwawaka ne sepikiemu wagenda ofumbira amataage muwadde busepiki bukaaga ebikopo tebifaanagana tagenda bikozesa tagenda kukola dduuka ekyo mukiwulidde ku mikulu nga egyembaga graduation abantu bawe mabaasa abantu bawe mabaasa ate byayingiramu n'ekizibu ekirala ba wakimanyako abantu balugera mu birabo ebyokuddayo nti gweoli mwana wa yesu nange ni mwana wa yesu ebyo kyova olaba okusaba nze yirizi yange sapule era nawano njirina yirizi yange sapule ate kati covid yatuyamba nemisa osookera kwekyo katonda akugulire ekkubo lyo gyolaga nze sikkiririza mu kuloga mmanyi nti okundoga era nze buli kaseera mba mpita abanaddiini ne bajja ne basaba ewange n'omwezi ogwo gwe baaliyo ne bagamba nti nno omuntu woba weekutte ku katonda akuteekako olugo lw'omuliro abantu batya omuliro basobola okulubuuka ne bajja gy'oli otambulira cleansing fire neekubungulula mu buli ngeri yonna naye sitaani gyali kuba katonda ye yamukola sitaani gyali kati bw'oyagala okuyingira mu kanisa oba kereziya ya sitaani oba omuzigiti gwa sitaani ate naawe takuta aba yeefunidde naye kati ebyo abantu abasinga tebabimanyi kaakati gwe bw'oba tolina katonda ne bakuleetera ebirabo nga bataddemu sitaani era ajja kuyingira mu nyumba yo negative enagye yonna negative energy ne mu ssente mu bbaasa bamanyi okubiteekamu olumu naye katulina mobile money ate kati waliwo ebitabo muteekebwe ekitabo olya awandiikeko nga bwe tugenda mu nnyimbe n'olumbe bakola fundraising fundraisingira omufu bafundraisingira balamu bali emmere ng'oli awandiika nti nze bbaasa yange ntina ku mobile money emumanya bwe gati era ojja okusumulula mobile money nga ebisente zizi obeebaze munange weebale naye omuntu tumuwa ekintu kiyeetaaga naye omuntu mu ebirabo byagenda okuteeka mu nyumba ye tekikola nakatono internship ogitiwa iddemu katono digri iyo yali etya nze nno nanyumirwa nnyo makerere oli ku leadership nali mukulembeze oli mu room wagitugamba room nasooka M5 waggulu mu tower Mary Stewart nga lift tezikola lwe yakola era nze nali vice president olwo mwe bazze okujigira nejja nekoma mu makkati bweti
omuwala omu munange tuteekako kaseko yali ayogera ne banne ng'agamba era nze ngenda okusooka mu lifuti bwe yayingira lifuti yali eri waggulu bweti nge oluggi nelweggula n'agwayo kati ate lifuti nejja nemutta naye nga tutambula emu fulo ABCD okutuukira ddala eyo fuleeyi esembayo waggulu gye nnali nga tutambuza bigere kaakati wano wenabeerera vice manya wenabeerera chairperson nali mu situ wano nga ruumu eri self contained wenavaawo all the time I was in Makerere nali mu self contained room erimu kakuuka erimu ka friji erimu ekinaabiro kyange leadership neyegitandikira eyo neegitandikira Makerere eya national neyo okuva eri emabeganga bwe nakugamba nali sukulu kansila ndi minisita ndiki monita kyeyamaani w'abapayoniya abatanywa mwenge kyeyamaani w'abannamagye babiikira maaliya kyeyamaani wa photographers association kyeyamaani wa kwaya nga nze mpuliriza ayimba nooti enfu kyeyamaani wa guitar group ye Namagunga nze kapiteni wa soka gye nasooka e Makerere nalina too much energy. Wana too much energy, okay. Nee, kati obukulembeze nalina buvwa dda wane Makerere bwe butyo ne ntuuka ku internship. Tugenda kubanga tuwummulamu katono nga atunyonyola awo byanyumiza tugambye ebigambo bingi byonna bya nsonga kyensinza okutya yelifuti okugulawo geeti not concentrating and oyingira nga lifuti ekyakuli waggu ng'okyali mu mboozi oli excited nali siyingirangako mu lifuti nze ngenda okusooka okuyingirayo nali make nali mulago nagenda okudda nga poliisi eri abuli omwaka abaakuba enduulu yagwayo n'afiirayo kati omulamu katono tukoma sizaye mulokote kubadde kwamuna katono tukyali naye buli nsonga gyayogera nkulu buli ngeri gyakwatamu ebintu bye kikuyigiriza buli kyagamba somo kansubire nti munakye mupikinga mu lwogera luno lwetwogera ne n'omukulu ono former vice president Speciosa Wandera Naigaga tugenda maaso internship n'ogimalako era walinayo ekifo kyewali okola ofiisi gyewalinayo ey'obukulembeze ng'oli ku internship mu ddwaliro baluddawo batewalinayoeyo wakola bukozi gwa kujjanjaba bantu nali nkulira ba intani ng'abantu bakulaba batya amangu ba intani ekikulu emirimu gibeera mingi ba intani owulidde olu yali agamba nti bebabeera bajjanjaba mu balwaliro gonna oba kwegamba wandibadde ng'okola wansi w'abasawo abakulu okukutendeka enkebera y'omulwadde nga gwo receiving abalwadde n'owandiika buli kimu ekimufaako kwegamba abasawo abakulu bajja mu mitendera kati okola ebyo nga waliwo neyamala internship ng'akuli ku lusegere kaakati waggulu w'oyo waliwo ono asoma okukuguka bamuyita senior house officer oyo amala n'afuuka consultant ng'amaze okukolako emyaka egiwera kuba ova ku internship n'ofuuka medical officer kati n'ofuuka medical officer special grade mu bya ministry of health kaakati awo n'ofuuka consultant kati intani byonna byonna by'oyize okubiteeka mu nkola olina okutambula mu bitongole ebitali bimu nze nakola mu bitongole ebyo surgery ne medicine gye nakolera internship kuba ze fields enkulu mu surgery mulimu pediatric surgery binyonyole sajjalo w'abaana okulongoosa okulongoosa abaana kaakati mu sajjalo ono
no genda mukulombo saba chiala mm. kati yabo abamu nga bagenda mu obzi andi gaine okukola ku byenkula y'abakyala n'okuzaala babeera wano wokka naye gwe bw'okola sajjali buli wamu otuukawo kati bannaffe abali ku ekyo kyokka eky'okuzaalisa n'abakyala nga bwe bafuna ekizibu ng'olina okugendayo bayambe bw'atuuka nti oba asaze akawaga akabeeramu omusulo ate gwe ali mu sajjali gw'olina okukola ki okatereeza kale nasaba kugenda kukola byonna ebikwata ku muntu yenna bwe mba mmaze si kwe kugenda okusoma okukuguka mu kubaaga eyo nayo sitoola endala kale nali musajjala omu naye ng'obuzibu mukola nnyo nga bakola nnyo teri goozi teri gloves abasirisa twakatandika kati okusomesa kati abasirisa nga muyinza okubeera n'asirisa omu ate omanye eddagala eryo ebyuma nga tebinnaba kufuuka nga kati nga tukozesa bya mukka kati ono asirisa abeerera ddala wano kakuwa mangu kati olina okubeera ng'oli ntaani naawe oyiga okusirisa omulwadde ntaani kale sajjala oyo abasawo ba Uganda olubaga nti mu nsi yonna nga babayayaanira ennyo ate tewatandise okumbuuza bwe mbuuza abantu ku geeti nze buli omu mulaba mukulu we twasomeranga nga woodi tosobola giyingiramu nga totuuse ku mutindo oba oli consultant oba oli doctor oba oli senior medical officer oba ki nga nursing sister ye nannyini woodi eyo yakola standards ez'obuyonjo kwe kuli n'obuyonjo bw'omusawo era bw'ojja nga agaviiri gali bwe gati aga nti ogenda kundeetera infection fe nga tebatukkiriza kubeera na nviiri nga tebatukkiriza kubeera na njala omwo mwe mutambulira obuwuka kati ogende oteeka obuwuka okebere omulwadde omuleke obuwuka mu biwundu bye omulekeko obulwadde bw'atazze nabwo ngatto zirina kubeera flat kubanga totambula mu woodi ng'okoona abantu balwadde tojja bino byetuteekako kati ku TV wali olabyeko oli agenze okukubagiza ennaku zino tugenda tubyesiize nga twambadde ng'abagenda mu dansi naye beerayo omulwadde naye amanye nti ekizibu ky'alina naawe okitegeera kubanga okuwona okusinga obukulu omusawo gy'ogenze bw'oba omwesiga ng'omanyi nti kyakola akitegeera ate n'akutunuulira n'akukwatako ng'alaba nti ayagala owone 75% omulwadde aba awonye lino eddagala likola kitono nnyo keya y'omusawo musanvu mu ttaano ku kikumi kyova olaba oyinza okugenda oba mulimu outpatient ne basimba layini ku layini ya dokita wandira nga bali abasawo tebalina buli ajjaga nti awo wenjagala okugenda n'ogenda mu kiliniki ne bamujja mu layini ne bamutwala eri n'atawona kikyo n'agamba munzize eyo nga fiiru taki ya dokita kikyo kyennyini ebyo byetusoma mu internship mumala ebbanga linganawa kati buli rotation ya myezi mukaaga mu budde obwo ng'olina ba consultant babiri kati be bayinza okusuula nogantu internship ogigwa n'engatta enjama ekusuuza internship n'omwenge buli lunaku n'enviiri z'otosaniridde namaze okusomaka nenywera omwenge bantegeere woodi nze tewaabeeranga mmotoka owulidde ku internship nali nsula awo mulago baintaani baasulanga mulago nga waliyo ruumu z'abaintaani munda omwo mu ddwaliro naye nze bwe nasalawo okwezaalira nga bukyali ne nfuna karuumu kange
kumpi awo ne Galloway House. Eh. Aka futi kumi ku kumi. Wali walagira obusawo obulala. Internship kintu kikulu nnyo. Nakola mu surgery ne nkola mu medicine. Kaakati to be a good surgeon, okubeera omusawo omulungi abaaga, olina okubeera nga gwe otegeera nnyo n'ebya medicine. Kubanga okusalawo okubaaga omuntu, ebirwadde bino ebikozesebwa eddagala oba olina okubanga obiggyemu. N'ogamba nti ono leka nyingire neetegereze. Olina okumanya nti guno mutima oba kino ekizimba ekiri ku kibumba kirimu bwa amiiba, sijja kugenda kukola ki kusala. Niye oli ayinza okulaba nga si musawo mubaazi mulungi, nga teyatendekebwa bulungi, n'akuteekako akaso. Fulajja ero yeka ng'ekizimba ky'ekibumba kyona. Kati oba olina okube the best physician, to be a good surgeon, you are the best physician. Kyova olaba okubeera surgeon, surgeons be bali ku ntikko ya ladda y'obusawo. Surgeon bebalongoosa. Bebalongoosa. Naye okubeera best surgeon, oteekwa okubanga n'eddagala. You are the best physician. The best physician. Omaze okusoma gundi ogimaze nayo intern, bakuteeka wa? Yenoze mwanyinaze mulagira leka nkubuulire. Omanyi ekyaliwo omwaka ogw'ekinaana kaali kalulu bwenamala nga olwo nyingira mu kalulu, anyingira mu kalulu ka dipi. Edipi oye ng'ate n'abaana bange mbayonsa. Wesimbawo teeka wakati awo ngatadde soko mbuuze mu dipi waliokolamu era nali n'obukulembeze, nali nkulira abavubuka mu dipi, nembeera mobilizer w'abakyala mu kakiiko ka NEC akafuga dipi, nembeera ku kakiiko akanoonyeza dipi sente. Olwo abaana bange mbalese eno. Oli mu byabufuzi wakati? Ndi mu byabufuzi. Muto mulungi yasoma. Ani akugambye nali simanyi nti ndi mulungi mu myaka egyo, nga sirina nakemukabeera mulabi wa Sol TV alabe ekimyula kyebusoga. Omukyala gwe banzibulamu yali mumyufu nnyo, naye nga nze mbaga nti nanyumyukanga ettungulu. Era ne mu kampeyini nga mbaga mujje mulabe, kubanga ekintu bwe kiyitirira ate kiyitawo. Kiyitawo, kala zonna zonna ziri mu nze. Ndi mumyufu, ndi muddugavu. Kaakati waliwo gwe nali njogera naye n'agamba nti actually kamwogerezi yenosale musale. Naye bwe twava mu nsiko ffe twali bajaasi ate nga n'amagye ffe tugeyigiriza abamu bagenzi batraininze nga tetulina bapolitisiani bonna, twakwata ba DP naye ne batulyamu olukwe ne batuddukako. Ate aba DP twabaddukako tutya? Ndi Paulo Kawanga semogerereyeze. Paulo Kawanga ye yali DP. Kawanga teyadduka. Era yayingira. Wembulira statement gy'ongambye nawe wali DP. Nayingira aba Paulo Kawanga semogerere. Nayingira aba Gerard Sendaula. Ate mwali batto nga amagezi gabeesera. Executive nga tuli awo mu koofiisi kafaawo ku Johnson Street. Nga mmala kukola eri ne nzijja ku Johnson. Kati kampeyini bwe zaatandika ne tutambula Uganda yonna. Ombuuzizza bwe namala. Kati bwe nzirayo okumpostinga, kubanga byalwawo okutereera. Okumpostinga bampostinga Tororo. Era n'ogende Tororo? Saagenda. Nina omwana. Nina abaana obamanyi be nali nnyonsa. Nina abaana. Saalongo yali akola Ntebe, olwo ye yali asula awo.
Saidi kukube di erugende erubaga wali yobu yumba angaburi ude ni inga wakalina ni nze inga nevede na wange. Kati kampeni wezagwa ni watu iwe ugolovi. Saalongo alimu National Housing uluniafu ni nyumba kubloko 25 ugolovi. Nangamba vayo mukadumu kali akateni baiteni mwena sura anga. Tufunye nyumba. Ni nantu wali ugolovi. Nabayira. Nabayira chichi. Okubayira. Okufumbiru. Nafumbira. Kuwayira. Kubayira. Muluso gatu kweta kubayira. Nukalira. Kakati akalulu. Waliwe simbie uwa. Wawalibira tewe simbie. Kuleka mkubudiri. Ekisoka nali muwala. Atenga ancha alimuto. Atenga andi musoga. Kati awo ngabagaba constituencies zio jukira. Nzi jukira nese chitole kutu wali na ye. Mobise elevyo. No, ne yali wa agriculture. Kati nga nebanga amba. Yali naba cabinet na karulu. DPO. Kakati nebanga amba. Olo tulimu DP. Nti agende ye simbe we wabu. Ni ye wafe waliyo Professor Kyesimira. Ya heavyweight si muganda ne yate wano Kampala East waliyo mchioli olaba contradiction elinya elinya ndira nange lizene nera bila obuli mujukira ate yawangula kakati tutambudde ntuse nze nagenda okuyingira mu NRM nga Uganda yunanji mayi twagenda akyoli ne batukuba amagi ne tugende eyo ebushenyi Rashemeire ye yali rale ya DP niye nga iyo waliyo UPC yatukira nayenga emisinde fwe abamu emisinde nga tugisobola nti ne musomero nadduka nga rile nga nziruka mu makati ago majina ali munene naye nga nziruka kakati nze gwe bakwasoma nyindi focused nga sisuula kaggo bwoddukira mu makati ago olina okubanga tosuula kaggo akati ako kati nga nze nze ono afubutuka nze gwe bawa kakati neze emisinde egyo nagisobola nnyo ne morali nga tugenda West Nairo ni watu ukomia wanepakwachi. Nangani mnaje mlaga? Ni watu gano kugenda yu. Ovonji bevali yeyo West Nairo. DP. DP. Kati yao. Okulonda kuwende. Flati Salongo jiyali bloko 24C7. Uli lao. Bloko 24C7. Makerere C7. Salongo C7. Bifana ganyi. Nebo twadda mu block endala era nga tuli mu C7. Kinga igaigai. Namba 7 yatukwata kyovola banze mu 7 bwe yajja. Ntambudde naye. Kubanga kirabika namba omusanvu eyo yali enkolera. Yali enkolera. 7 yali enkolera. Seven yali enkolera. It is very surprising. Kakati mu maso ga block eyo nga we wali amare. Era ne saawa eno bw'ogenda ojja kulaba amasasi ge baakuba mu flat yange ng'okulonda kuwedde. Kati n'envaayo n'enzire. Atategedde amare lyetterekero ly'ebyokulwanyisa. Tekyo. Lyetterekero ly'amagye lyennyini. Lyamagye lyennyini. Anti ayo block 24 yali mu majje nga uyatereke mu emundu zaabwe kati eyo block 27 zali block 2 nga za bakozi ba National Housing Corporation ede ekyaliwo kakati nga tetunagende eyo wonna waliyo majje ne babajjayo okuteekayo ba civilian kati fe route yaba civil servants abasooka okugende eyo kati nebaleka mu block eza National Housing zaali bbiri. Block eyo 24 n'endala yali 32. Mbijjikira bulungi kubanga naye era na mobilizing nnyo n'abamajje ne bamobilizing abaali basulayo. Kakati amasasi
era mu lutalo lwa Museveni twali nono mwanyina kaka ono mwanyina kategaya nga yafumbira omwami bamuyitawo bakiza mujjukira bulungi yalina omukono gumu Salongo yalina ki music oba baziyita amplifier kati nga buli lwe bajja okubba emmundu mwamala eyo ng'oyo mwanyina kategaya ne omwami omulala era twali ku block eyo emu mwami kyeyune era kati akyaliwo nga bakolaki nga be bakola olukwe nga nze ntunula butunuzi nga batumbula music nga bagamba nti munato nga tukola party nga baziriyo yalina omukyala ku block 24 nga tumanya lwazi nga tukola party nga amasasi emundu zifuluma naye nze tombuuza nali manyi oba zifuluma nali simanyi ndi musawo kale katugambe eyonga maze kakati olwo tutuuse bali mu bya gundi ebyo si akaluka budde akakinaana muwanga bayingidde entebe nga bagamba nti tupositinge ba interns olwo akaluluka wedde nga bankubba ettololo si gye tubadde nga ngaana okugendayo abaana bange Saalongo akasaala katono nga ngamba nzija kubeera wano olwo nali ntandise n'okusuubula ebijanjaalo ebinyiibwa nimye lumonda omwo mobilizinze abakyala balimye lumonda awo ebugolo byawo nawe bazimbye n'ekkanisa nga nze nga babupuloti gwerimira awo leadership emmere nga terabika ng'olaba obwana buzze bulina malnutrition era abeebugolo byo bebagamba ewange lyeddwaliro kuba ekiro nga totambula kwe kutandika kliniki eyasooka mu bugolo byeyo era muntu omu yeyampa ruumu mu nyumba ye togenze kusavinga bwotagenda tololo tebakukyusa kuwa wala wonna kankunyumize olwo ngaentebe baga ngende ettololo ngamba wa reason sijja genda amuyangu mother nina n'abaana bano ebizibu bingi naye bwe mbeera wano okumpi obuyambi mbufuna kubanga nyazaala wange Rosemary Nanyonga Masagazi mwanyina wabakyeyuna abakinawa mirazi nga ndeetera emmere kinawa mirazi yali nene ekyaliyo kinawa mirazi yali nene naye famire yaliyo enjijukira famire era yeesobola bulungi famire nene kati eyo bwe bukojja bwa Saalongo tunanyetulaga wano notandika okukola kliniki yakola kakati ate awo yali tenafuuka kliniki bulungi olwonkolera waka abantu naye eventually kliniki yakolera ddala ng'ereeta n'abalwadde okuva e Kenya nga bayita Port Bell nga bawulira nti bwenkwata ku bantu bawona ng'era nnongooserezaawo awo Middle East n'ekitaala bwe kityo nga mmanyi buli omu abeera mu fulaati ezo nga nninga post office oli bwajja okubuuza njagala kumanya gundi gyasula nga rekodizi zonna kati nga bwo manyi n'abaana b'olina manyi ddi lwe twakuwa empeke za gundi lwaki kati toze nga bannaasi bagenda nyumba ku nyumba mu fulaati okugamba kiseera kya deworming ebugolo lyawo leadership so katonda bwakuwa nagaana okugenda ettororo kankunyumize ebyajenda we natandika okubi nabifuna nga sinaba kubifuna ngenda kusoma kisajja kakati nga ngenda entebe okwenyonyolako eyali abikulira nga ye dokita Kyabaggu mmanyi naye nze bwe mba sinajja mu ofiisi yo mba nkukozeeko risaaki kuba byendiko engeri gye twali mu leadership eyo Henry Sewanyana owa DP mumanyi ye yatukwatamu ng'abavubuka ye yafiira mu accident
Achari yo Henry Sewanya. Sewanyana ye Sewanyana. Hey, Henry Sewanyana. Ye Sewanyana ye. Hey, uye ya fira mu accident ye yali ye yali wa treasurer. Abali mu yoyo mulala. Yo mulala. Eh, mu mirembe gino ze ngamba giri Henry Sewanyana nga tutuza mu workshop. Ne batu training nga ba DP okola research. Political research. Ogenda okulaba omuntu. Omanyi kati byago gadda wagonna omanyi bwe lwaki kati abantu babera ku waliwo omukutu gwa Democratic Party babera kwevuma okuva ku machapa kalwaguru kati bani aba kati train omanyi mu buddongo nzija kujira kwekyo kubanga era bwe twatuuka okudda multi party omugenzi semwogerere twali na Cyprus nga wali mu government nga ye minister wa interna over foreign affairs kati nze mu buddo nali minister wa women in development youth and culture nga nze nkulira ba commonwealth ministers of women and youth ngeze kubakiikirira mu commonwealth heads of government kati president nanteeka ku delegation yeyo ndi wansi eri ah semwogerere nampita nangamba nti yali ayagala nze taking over from him as the president general wa DP. Sure. Hey, naye munnange okubeera ne Katonda we kirungi kubanga buli kintu kyonna decisions z'okola sooka weebuuzeeko Katonda. Abaali n'engeri gy'akubuulira. Ye Katonda aba n'engeri gy'akivugamu. Owulidde. Ngayagala obeere. Eyo nayo story endala. Cyprus temulina kuno. Tetulina kuno. Kaakati nga ngende wa kyabaggo entebe. Mazo okumwetooloola. Training Henry Sewanyana gye yatuwanga mu workshops ezo seminars ezaba youth leaders. Nsooka ku bwe mba sinajja mu ofiisi yo mba era kati nina kwebuuza kati siyasa bwe kyatwa meetinga eddundu nga muyise bazze okundaba nabo baagadde okundaba tusomesa abantu ku bya COVID abadde akola ki kiki ekimwagaza nze nkole naye interview ye byakola bitambulira mu layini yange kati ne mweto ebyange bye nali njagala kyenkulembeza famire nenebuuza kyabaggu alina famire ali maredi is it a legal marriage kuba nali nsomye standing orders eza gavumenti bwe nagendayo nga ngamba nti leta marriage certificate namugamba nti sirina marriage certificate naye Salongo yajja ewaffe ne bamumpa ne bangamba nti mukyala wuuyo mutwale kaakati n'ekifaananyi kiikino n'ebbaluwa ya kitange ye that is not a marriage certificate weyakugamba kati nange ne mubuuza nti mukyala wo gundi yali akolera jindi naye kati ali wano ntebe buli bwe wagendanga ng'osaba ne bamukyusa atambule naawe olina marriage certificate niye yali busepiki bumpi nze nali musinga n'omusinga kubanga bumpolo butokoli nze nali traditional married nerekezibwa yes ne mugamba sijja kugenda tororo kubanga nina responsibility to my family n'abaana abalala bano bennina nina social issues nengana kaakati Professor Kyalwazi Professor Sali Professor Kiryabwire manene anti nakugamba nti bwe nali eyo nasoma bulungi nnyo maama wange yali awo nga yalwala kansa nga ngenda naye mulagaawo wota nabaganze nti kasita buli wamu abalwadde babeerawo kaakati munnange
ngabala bakyabagu ngabagamba anti that girl is like a mad woman kyembamba gamba ba politicians zitubera balalu era mwegendereze eddalu liriko welikoma owulidde kubanga kyetuba twagadde tukifollowinga kyabagu yagashizi like a mad girl kubanda mugamba anti ogamba otya omukulu nti where is your marriage certificate nali mubuuza bubuuza hey, ate namubuuza bulungi kuba ne bwe natuuka mu ofiisi ye namufukaamirira ne mubuuza ng'omwana omuto ne muteekamu ekitiibwa naye njagala neetegereze teeka ki fenna tuli mu medical area kati ggwe lwaki owuwo otambula naye naye nze lwaki sitambula na Ssaalongo waali nanyiga kati abakulu ne bamulumba we are going to lose this girl this brilliant girl from the system ne banonya okay tugenda kya bagoma nyike yankola tugenda kubanga tutanikirawo kya bagu ya mukola ki tugenda kubanga tusukawawo ulabye nkwe egiri mitima jaffe nokweyagaliza gwekyo yagala kirala ate bano kyobakakozesa kirala gwe toli kino atubagamba nakuba bwe bati ulira agambye amubulanize bulalu olwokuba amubuuliza ddala amukutta awaluma kiki ekyaddirira okuvanyuma lwekyo tukyali naye Dr. Specioza Wandera Naigaga ng'atutottolera obulamu bwe naye ne bwe olunaku olwaleero tugenda kusukawo mukama abanjagalire bye bye.